ni wakabito wakana nawe. Wana gwancha kalanya buli when close and fukuka. Engeli jonkwata buli when close and meltinga. Amanya gangen sitiza Luzinda. Nedila mamba. Kweli ku Kede TV 2 nina ku 11:25 bya bade to manyiko. I'm a very friendly person. Abantu abasinga kye batamanyi, most times abantu abanda babagamba nepanka, I'm very arrogant, I'm not approachable, naye nga si kituufu. Omuntu buli omu bwajja bwe mutwala, bwajja nga wepanka, yes, I'll give you the other side of me. Bwajja nga oli friendly, I'm very friendly, ate njagala nnyo abantu. I'm easy to talk to. Njagala nnyo Katonda wange. I'm very God fearing. Ekintu abantu kye batamanyi, reason being, abantu balowooza nti wobeera oli mu industry oba tetulina Katonda gwe tusinza, which is actually not true. I'm very God fearing, era family background gye nvaamu tuli basabi nnyo, kyekintu ekinyambye. I don't want to fall. Kyekintu ekinyambye okubeera kikyendi. My favorite chapter is Psalms 91. Yeah, a chapter ne Psalms 23. Actually the book of Psalms. I could nizo so lokogela nyinji nyo. Mama wanga nkubiriza nyo kusoma nyeche kitabo because it has those prayers as a protection against enemies, someone betrayed. Yeah, so kitabo cha Psalms, it's my book. Yeah, nino mwana omba mwita Michelle. But I think I'm a very, very good mother. Mulabili devil unjinyo, something which was least expected. Abantu, bumanyi baba balozo, baba wabedo mwiyo ni bitofu na time, ebeda wa waka, nenze mbeda wa ndabilo mwana wange, nkola bulichimu. Mulabili da, okuva wazo kukapa kaweye baka. Yeah, and I provide for her, that's why ndi mchala mukozi, kubamba njagala ndabilo mwana wange. Kulenga li msanyufu. Abantu kye batamanyi nti ndi mukyala mukozi, nkola emirimu, siina mukozi ewaka. I'm not joking, by the way. Siina mukozi, nkola emirimu gyange, njoze engoye, nfumba, ndabirira enju n'ensimula. I'm a very clean girl, very clean. Abazeeke wange, you know what I'm talking about. I'm very clean. So emirimu, I'm hands on. Omukyala yenna ekiraga nti oli mukyala ze ngalo zo zino. I would think it starts with the hands. Kobengo fana noti obango ti omchala atasola kufumba omchala atasola kola milimu kuyonja waka sichiwanti aba mchala mlonji nyoba very complete a woman and nakulanga mama wange ye kuchintu chokole milimu tasaga so emilimu jonji manyi mlonji nyo era nkubiriza abachala mwinaje muli na abana bamwemba mbakuza however rich you are tell your kids to go and work to get involved in the house chores it's a very good key. I'm a non-nonsense person, by the way. Sagala muntu as I don't know, simanyi wenchitwala wenchiteka mu Luganda naye nga omuntu amalira obudde, omuntu ayogera abeera nga akola ebintu ebitali constructive. Nah, I'm not party to such a person. Kubanze ng'omuntu nyiga mangu, I trigger really fast. Nyiga mangu, nyiga katono, nsonyiwa mangu. I was in Buganda Road Primary School. Abaana nga bagala obwo buntu bwa rubber band. Oh my God, akasiba and before you know it, kakuhitinze. No, no, nyaka kubye takulaba. It was very painful. Yeah, kekacha chali chinyiza nyo. Gwalaba Bukede TV 2. Nze Desire Luzinda, nkubulide ebintu bitano byabadde tomanyiko. So I'm hoping you know me much better now. Thank you.